It's an impression chamber de nacho okuva ino okuva bwenalaba echaliwa echali swini nedinma by then we twa traveling nga tuine miaka 10 na china gumu nafuna bingi nyo a lot memories it really helped me chanyamba nyo turning obulamu bwange mu kati nefuka professional football because katinga set up ngeno ya Henry Soccer Academy ebulaya buli mu community ekitege neka tuina facility ngeno kati chiche tuino kola we need to give back to football tuino kudizo mpira otia kati nze sisobola kuveri ne nyigira mpira gwa bantu abakulu abana abakulu oba abakulu right now because under age and grassroots you waita grassroots ni wadi ensonga ya bina because wano boyiga basics boyiga buli kintu chonna chonna so mwana wagwa ku mikono emitufu n'omuwa amagezi amatufu agobuchi agobutu agomupira geeta agokozesa the future is bright so now right now chine chintu ze chenda ba chali ndi chiroto chali nga chaji asijaga mambo chali chiroto na iwe najja wano nenda ba setup wenu nizi jukira memories zilizo nazo neza gothia cup ne Sweden na setup era zona zona bweziti na no game games wetu live no competitive we buti so we na jide nzilo zona ngamba no I need to give back time we no ndi off sina team ni ngamba aka nkole mbele mu youth chi with football mukusoka nalisela ba muko ba coach na ye nagenzo labanga coach it's all about parenting you understand ngabwe nkugambi right now sinza kuagala kugenda muchi mulevu zileza waguru but I decided ningamba no kangende mu youth because youth ye future aba abana ye future so wojano wa right content you know amagezi era chengendo kula right now chief step edako kugenda kusoma because I've already inquired about kutani kusoma courses ezo ena kutani kilela ku CAFC then of course sigena stopping but I want to spend most of my time my off time ngandi mu grassroots football ya babana mfubade wa mukisa nyumbu nsanza abana wano kwa academy ngali ya more talented waluwa abana ba Messi ba Kana but these boys are from the streets abasinga ba ku streets abamu ba humble backgrounds you know they are not really that tebayina mbo babayina ba mama abayina family ezili well off but they have what they call talent bayina kugamba talent is all of budget from nothing to a big to something and that is what I want njagala mbembo waluwa mwana aise mikono jange oba aise mu community yange oba mwana ngali ku national team ngasambira national team nenga aise mu grassroots you know programs is up kale amanya gange zeye Juda Mugalu ngandi former national team player kati nze director which for chino era director wa team Henry Soccer Academy nga twategeseewo tournament y'abaana okusinziiranga naffe twava mu baana tusamba omupiira naffe twafunye ekirowoozo nti we tuleeta abaana bano ne baba nga nabo basamba batraini bakola basamba tournament yaabwe kiba kirungi nnyo era tubeerako ne tafali tutadde ku mupiira gw'eggwanga lyaffe Uganda n'olwekyo twataddewo tournament eno tusobole okubeera nga tulaba ate ebitone okuva mu soccer academies endala era tulabyeko ebitone by'abaana wano abasamba omupiira omulungi tusuubira Uganda egenda kubeera ng'efuna talent ennungi okusinziira ku baana be tulabyeko n'olwekyo tuyita abantu bonna okutujoyininga so okulaba nga tukuza omupiira gw'abaana ffe katuli mupiira gw'abaana kubanga naffe twatandikira mu baana batukuza we batyo tusobola okubanga tusamba okutuuka ku level gye twatuukako tuyinawo ekikopo ekya 16 then ne baana abato era nekuliko ne sente tugenda kubanga tubawaayo sente abawanguzi then tugenda bawa n'emidaali nga era we naffe we baatukoleranga ebyo byatusanyusanganga nga tukyali bato era naffe bye twagala tubakolere ne bano basanyuke era basobole okukuza ebitone byabwe nga balwana okubeera abawanguzi ti abaana baffe bano be tulaba ne bwe tuba tumulabye mu ttiimu ndala nga si wa Henry Soccer Academy nga tulaba talent eri exceptional era nga talent ekula tugiraba ekula nga nnungi tugezaako okuba nga twogera ne ba coaches abamakilabu gaffe aga wano ate n'emikwano gyaffe gye tusambye nako ebweru w'eggwanga twogera nabo ne tukwata videos tusobola okuba nga tuzisindika balabe abaana abo engeri gye bapafoomingamu kale nze kyendowooza ku mupiira gwaffe ogwa Uganda okusobola okuba nga tuguzimba
kubanga gubako ogweyongera nga ku tournament kubanga kati tusambe tournament akasamba tournament za chane ya soka nange jenyine jenalimu twasobola kufuna yo gole emu ate ne tutasobola kufuna yo point ne tugenda tulaba wagenda waberawo progress mubano bonna bagenda baddayo naye nsubira tuina okubera ko nti tubereko ne coach obanga tusazeo nti no tubere ne coach a handlinga under 17 under 20 under 23 ngawawa ne Uganda na coach wafe wawa na Uganda ba handlingezo timu ezawansi national teams ezao ezili kugundi ezawansi yabana.